Enkwezi embaali zaasibwa wambavu nga yafumbirwa mu loddokanyi, so nga Ssenkumbi enaazibwa w'amaanyi nga yafumbirwa Kitale. Bwentyo nno bwe siyinza kwegolongonya oba okwoza nti galigwa n'ensiga. Bassebo ne bannyabo, entidi z'abatabaazi, emmese ezifuula kaleere. Kale nno sijja kuwomereza nti enkulu zitwala emmere, tisinga bakuwadde ensalwa tawe wandigambye otya. Olugero lugamba nti Akalagaane tekajja Buliika. Akalagaane tekajja Buliika. Akalagaane kyeki era n'Obuliika kyeki? Akalagaane kansooke nnyonnyola Akalagaane. Akalagaane kiva mu kikolwa okulagaana. Musobola okulagaana ekintu ky'engeri yonna n'omuntu. Katugeze muyinza okuba ne munywanyiwo nga mwasuze musuliridde okugenda ku lugendo lw'amakulu ennyo gye muli. Katugeze mulagaana budde bwa kawungezi nti enkya tujja kukeera, tulina kukeera tugende ennaku ero oba ekijja bijo byalo biri awo ku lw'eggayaazi. Kati mwembi buli omu asaana akwate ekyo kyemusuliridde okukola. Kyemusuliridde okukola ke kalagaane mwalagaanye. Waleme kubaawo akaluubirizo omulala kuba mwateesezza era ne mukikkaanyaako mmwe ababiri. Omu bw'aba tatuukirizza awo bwe Buliika. Kubanga Obuliika kitegeeza embeera ey'okusooka okukaluubiriza omuntu ng'ate ekintu onookikola. Kubanga okimanyiiko nti olina okukikola oba oteekeddwa okukikola nti oba kikukakatako okukikola kubanga mwateesezza. N'olwekyo Akalagaane tekajja Buliika. Tokaluubiriza. Tuteekengawo embeera bulijjo, olugero n'otukubiriza, tuteekengawo embeera bulijjo etuukiriza ebisuubizo. Tufubenga nnyo, tufeeyo tussengawo embeera etuukiriza ebisuubizo ate n'okunywerera ku bigambo byaffe. Buli muntu yenna olugero luno ndumuweereza yonna gye muli. Abaganda n'emikwano gya Buganda naddala abagoberera ennyo Olulasangeye muli banjawulo nnyo, muli b'amakulu nnyo gyendi, muli ba muwendo nnyo eri Buganda. Mwebale nnyo mwebayire ddala. Nange ngenda kukomako wano.